Ategye mwatu omukulu Bobi Wine Kyagulanyi essaawa yonna agenda kuba asinkana omukulembeze ow'eggwanga erya America mu conference emanyiddwa nga African Summit egenda okubeera wali mu Washington DC mu ggwanga erya America. Bobi Wine alaze essanyu oluvannyuma ate olw'okulondebwa mu bakulembeze omwenda oba bayite aba opposition omwenda abakyasinze okubeera ne impact ku lukalo olwa Africa. Era mwabo mwenda era nga yomu kugwe balonze okubanga akyikirira banobo na okubanga ayogera omukulu Joe Biden atasinkana ko Bobi Wine era naye nga omukulembeze wa America awulidde bingi ku mukulu Bobi Wine era mu mbeera eyo tasobola kukyebera kubanga asisinkana omukulu Kyagulanyi Robert Sentamu. Kino kiddiridde okubanga te Mwatweno conference omukulu Biden yaganira ddala jeno yoweri tibuhabura Museveni okubanga ajijamu eranga tibuhabura ya kuma damo 2018 okweta bamweno emanyiddwa nga African Summit Conference ebeera wali mu Washington DC era mu mbeere yo omukulu Bobi Wine yesunze okubanga atimwatu agasimbagana nono omukulembeze babeko ensonga nyingi nnyo ze batesako era batukako olw'ensonga nti Bobi Wine alabisiza nnyo naddala government y'eggwanga erya Uganda abajiite gavumenti ya Tibuhabura ajirabisiza nnyo era nga bingi byakoze abadde mu firimu ekyasinze okubeera ey'amaanyi firimu ya Freedom akoze ebintu bingi abadde kuwali e Ukraine ate nga bino omukulu Biden byalabira ddala nga abantu naddala Freedom Fighters bye balina okukola si kusaidinga nnyo na ba dictators abalwa mu buyinza. So mu mbeera eyo bonna besunze okubanga bagasimbagana babeeko ebirowoozo bye bateesaako okusobola okubanga ate Africa bagitwala mu maaso. PROJOURN Media, likinga, commentinga era mwatu subscribing.